olikutimba olw'emirembe salaam tv kulika mukumula moko shekhe Yeah. nga bwetulaga nti abakyala ba twa twekubira mu kukwotinga nga tugamba nti bino tusoma ku shekhe gundi shekhe gundi tugamba nti shekhati gundi twekubira nnyo ekyo nange nkikkiriza naye waliwo ne kino nti tuzanyira mu ddiini oba tukozesa privileges zaffe ng'abasiraamu abakkiririza mu ddiini ennyangu era obwangu bwayo bukomawa kaakati katubigatte nti tugambye nti bwe tubadde tugenda okukumula nti twalisomyeko ku bitabo ebiwandikiddwa abamanyi naye nga bakyala kaakati n'obuuza nti abamanyi abo gye bali bangi era bagenda beeyongera era nawane waffe kati emyaka gigenze giwera nga batikira abaana ku leve ya thanawi kayuga nti bwogenda okukuŋŋaanya ennamba kati abaana abasomye eddiini okutuuka ku leve eyo eya elefu bangi kati kiraba katubulayoko eddaala eribasomesa ne bamala yunivasite ne batandika okuyingira mu masomero ne batandika okusomesa ne batandika okujja ku mutimbe nga zino nga basomesa eddiini mwebali naye batono anti waliwo ebintu bingi ebitu kugamba nti ebikuripolinga oluusi entambula yaabwe oluusi mulimu okufumbirwa tekirungi bateebu kubanga ate abo bateekwa buteekwa okubeera nti bafumbirwa naye kakati bafumbirwa bwe bafumbirwa bano abasajja babawasizza ate mwana wattu potensio yaabwe ne batagiraba ne basigala nga bayisibwa oba nga basigadde ng'abakyala abalala kati ebyo byonna bye baasoma ne babeera nga tebalina gye babisomesezza so nga abamu babeera baana nga bagezi ddala nze mbasomesezza emyaka mingi bagezi kiraba era ng'omugaso gwabwe munene ate era kye tulina n'okumanya mwana wattu nti oyinza okusanga mu kugunjula kuno abaana ne mu masomero nga abantu abo baali tuyambye nnyo singa tubadde nga tubeeyambisizza kubanga kati baba bo bamanyi nnyo baba basobola okuhandolinga abaana abawala obulungi okusinga abasomesa abasajja bwe babahandolinga ate bwagattamu nakiri nkyokubeera nti baba basobola n'okubalungamya mu ddiini ng'ate bagimanyi ne bwe babaana balenzi kubanga ono bwabeera nga alima abasomesa fiqihi mathalan kubanga mu shariya tewali kikola ki tewali kigaana aisha bamuyite yali mufti oluvanyuma lwa nabi sallallahu alaihi wasallam twamwogerako so wano okumala egundi naye beyasomesanga baberanga basahaba nga basajja kakali oyinza okukitulamu nti bagenda basomesa batya abaffe kugamba bagenda kubasomeseza mu bibiina nga bwebifaanana bwe bityo kati ebyo birala ebyo ze issues abasira abantu zebasobola okukola ki era kyekyo kitukubiriza nti tulina ebintu bingi byetujja netwogerako mu busiraamu mwana wattu oli naga nti kiri haramu agenda okuga nti kiri haramu tolabakolabwebati kati ngaebyo ebyokuyimba ebyo byenyimba kati yaho okuyimba kuli haramu busiraamu nankani laba abayimbi bwe bambala laba bwe beeyisa ku stegi kaali ekyo ekifaananyi kyaleeta naavaeyo nagandi n'obuyimba buno bwe twayima ku ssomero sabaha al khairi madarasati nagandi buli haramu kati olaba kiri kyakuleetedde nakissa ku kino kaali okuyita obwereere n'okuyimba bintu bibiri byanjawulo bintu bibiri byanjawulo kakati gwe okukizimbira awamu naye nga buli wogenda okuleeta ebifaananyi oleeta biki biri oba toli mulamuzi mutuufu mu busiraamu
oba toli musomesa mtufu nakatono kuba kulibu akubuuza boganti abayimbi beyisa bubi bayita bwerere nokulwekyo kuyimba kuli haramu byonna nogenda ngozimbira ku trend ya group of people eh kali akubuuza nti nabana abana abayimba ku masomero nkati gabuga twayimba nga sabah al khairi madarasati tafe twabiranga bwerere kati ebyaffe lwaki obiziyiza nga ate gwe byosinziraku nga ebiri biri gundi ffe nga tetwabikolanga okiraba kakati obuzibu obubeera mu bintu ebyo nti ekisooka buleetawo faragha vacuum kubanga waliwo ebintu ng'abantu mu bulamu bwabwe babyagala kati nga bwe kuba ekyokuyimba kakati bw'oliwoteretawo vacuum noga nti kiri haramu n'abaalikoze okukimodifayinga n'okukitereeza n'okukikola kitya bonna oba obamamye kyansi kubanga ebyo tebajja bikola nga babikolera mu kintu oliri ky'omaze oga nti haramu byonna wabigattise kati byonna wabigattise yona kati gundi ogisibye kati olina akubuuza naga nti omubaka bwe yali ayingira e Madiina bamuyimbira teri atakamanyako tala albadru alaina ndoza ke kamu kubuyimbo mu byafayo byensi kasingo ku mumko kubera gomoni obukadde ekaliseke myaka egisuka luku mubina nyimba ntono zo inzo gandi zikoze ki ziwanga de bangeri kakati obu ugenda kate kaluddawa tigali tutuseko singa abatu kulembera bali lingati tibaka kipinga nga kagenda kasigala katambula era tibaga manti ndi kali haram yego baka imbira yakagoba ati yakagoba kati waliwo ne bilala byo byuso bisoma nola banga bino bitubadde tuogera ddala bisana ati bo oteeka okutapo okutunula mu bigambo byabamanyi nola ba ekintu ekitagwa mu bino ebyo ekitayingira mu kuzanyira mu ddiini naye kati kiba kitegeeza nti kwe kutambulira wakati kwe twagamba ti inna hadha ddiini yusr eddiini eno nyangu walan yushadda ddiina ahadun illa ghalaba nti teri muntu akalubya ddiini okugjako naye bimala mu maaso eyo ne bimutugga bw'okalubya eddiini ekusiba ebikulemerera kati anti n'otandika okubitaputa mu ngeri anti baga nti kakati kino sheikh ate ng'okikoze ki tati darura aga nti yo darura nga bakubye ekifaananyi nti darura ng'oli ku tv ekifaananyi ekitambula n'okutambula kati ebyo byonna bifaananyi kati n'atandika okupalapalanya so nga we yakolera ensobi wali okusibawo bw'ati naga byonna biri haramu awo yakolera ensobi shadda ddiina yagikaluya kati ghalabahu emumeze nebatuuka ekiseera nga bagamba tetumugjaako hadisi kaa n'abaali bakwagala ng'obatambuliza ku layini eri enkambwe ate bakukyawa ate by the way abantu abamu bawanukeeyo nga balina obusungu bungi ega basajja baali batubuza ate mubagira ate ne bayitawo na buyisi nkugee bawanukayo bubi nnyo okuwanuka kitegeeza nti beerindigudde ekigo n'omusanga nga byakola birala nnyo omuntu gwe watunulanga n'ogamba busiraamu bwono nga buulako katono kwenkana bwannabbi otyo naye nakkirira nga naawe tokyamwegombe nowansi gyali olwokuwanuka eri awasembayo kakati waliwo haditha oluusi z'osoma n'olaba nga tulina okugenda nga twetereeza waliwo omubaka sallallahu alaihi wasallam byetubadde tukubiddeko ekifaananyi ebyo byokuyimba omuwala yajja n'atandikira okuyimbira sayidata aisha n'ayogera ebintu omubaka n'ayingira mu nyumba n'agenda ndowooza oba ku buliri oba awali ekyaliiro neyebakamu naye n'atunula eri bano n'abaleka kakati ono bwayogerayogera ebintu bye n'aga nti wafiina nabiyun yalamu ma fi ghadin
tutuina nabbi eh amanyi ebigenda okujja enkya amanyi n'ebigenda okugwawo enkya ompaka naga nti genda nabiri maaso ekyo ki kijjeemu ekyo kireke kakati hadithi eyo neegifaanana nkulu nnyo kikulaga nti bwabeerawo ekintu nga obusiraamu tebwakigaana ne wabaawo ekintu oba ebintu ebikikolerwamu nga si birungi bino by'olina okugyamu kyo ne kigenda mu maaso okimanyi nti enkola eyo efaanana bw'etyo nayo tugiraakinga tujjawo kijje bukolokolo naye omubaka olabu kye yakola yamugamba nti aa ekitali kituufu ekyo si kituufu naye kakati waliwo abatera okuvumirira edda byakendeera byaggwawo kumpi eburuda bagamba nti mulimu obunyiriri aksamtu bilkamari kasam tebeera okujjako ya allah subhanahu wataala kituufu kaati bwe tuba tutambulidde ku ngundi eri gye tuleeseeyo omuwala oli eyali ayimba baka namugamba nti aa genda nabiri mu maaso naye ekyo kikole ki jamu akanyiriri kiba kitegeeza nti wali badde obaga nti akanyiriri ako si katuufu n'okanyonyola n'okanyonyola ate nno bw'oba wagenze mu bino ebya adabu ne lugha bakugamba nti aa mu bintu bya adabu ebyo wali kibayita daruratu shiiri shiiri zibeera ne buyimba obubeera ne wazini simanyi mu lungereza oba bakiyita batya abamu kibayinza okuba nga kyebalitegedde naye ekipimo nti oba eno nga bwolaba eshiiri eyinza okubeera ngaeno waliyo ebigambo bisatu neeno waliyo bisatu waliwo mistakes zebakkiriza otyolimi otyo kakati baga nti yo daruratu shiiri naye ekigambo asulu yakyo kiri aksamtu birabbi lkamari aye byonna babikola ki babireeta kyetugenderera nti oluvannyuma lw'okubeera nti addiinu yusir kikye kitegeeza nti oteekwa bogamba nti ekintu kino kiri haramu oteekwa okufuna bwino oki omukakafu akisindika mu haramu otherwise bw'otakola ekyo eddiini eno ekitendo kyayo kino ekyobwangu oba okikoze eki okijjeewo oba okijjeewo ate nga kirina okusigalawo kakati tuddayo eri gye twabadde tugamba nti twayogedde ne tugamba nti tusomeko ku bintu by'abakyala bye bawandiise mwe bali baduktuuru kati ate ensi yayanguwa nti bw'ogenda okukonna ku youtube bajjudde bayitirivu sematter of maybe ogenda ng'omanya amanya gaabwe n'obawuliriza kakati lumu nali mpulira mukyala omu bamuyita duktuura lin al himsi ayogera nnyo ne ku tivi ezo ez'eddiini si wano ewaffe mu Uganda nga si salaamu ayogera nnyo ku tivi ezo naye ayina point one time gye yakola nenjewuunya nnyo kiri kye nekugambye kyewayongeddeko nti ffe tubeeramu okwekubiira kakati n'ebintu ebimu ffe tubitwala oluusi nti biri simple abakazi nga babitwala nti biri serious kubanga ffe ebyaffe mu bulamu bwaffe tumanyi nti si bikulu n'akatono kati yagamba nti ebintu bino ebya ziina byokwewunda mu basajja biri secondary si nsonga bijja luvannyuma nnyo mu bulamu bw'abakazi biri asaasi biri asaasi omukazi okwebyula biri essential kakati ffe eyali gundi nkulu nnyo mu kugula obwongo bwange kakati ffe tubipushinga mangu tukati ebyo haramu ebyo dakani netubiyitako naye nga ekintu kyoziise kyoba kyoyera bantu bekitwala nti kintu kikulu nnyo naye gweolwokuba kati nga omusajja kati nze kati bw'oba nga obadde n'omukyala nga babayise ku mbaga oyinza okusanga omukyala ng'ayise muliraanwawe ajja amutereeza akatambaala
kanu kibasiba kanu. Naye nga kasibidde dakikabi naga nti kaganye. Naga nti jangu era n'oli n'agitwala nti nsonga nkulu nnyo n'aleka n'ebyakola gyakole ki. Ova wambadde ngenze kusiba masuma ya katambala. Katambala. Dakikaga. Kali gwani ayinza okujja akutereze enkofiira for 30 minutes. Mbadde ngenze musibi abakirala kye kyaggomezi. Ekyo. Kibuzi. Kikimanyi kigundi. Kyenda bino ebyokwanjula bino. Mm. Abanga abagole abange mujje bayinza bayitirira. Naye nga ebyo bye baliko kati. Babitandise sa. Babadde babyesize dda simanyi make up. Naye olwazeeyo atakomewo. Owa make up asula awo. Saa kumi batandika make up. Kakati ebintu ebyo tuyoga mubirabanga ebyo okusaaga. Gwe wasizeeko busizi kazi gwe omusajja omugole omusajja. Bwemba nga mwagenze ku mbaga eno nga waliwo n'abalaje wala gye babayise. Gwe tekiriko na kubuuza obadde oyambadde kanzu yamuleera na kooti. Obuva kwenu ogenda bugendezi mwe omukazi ayinza ogatumale okugira amale okufuna olugoye olulala. Nina okukyusa. Tuddeyo eka amale okufuna olugoye olulala. Lwaki? Waliwo ayinza okuba bamulabye ku mbaga eri ng'ali mu lugoye olwo nga tayagala bamulabye mu lugoye olwo eri awalala bakazi banne. Naye kakati kwe gamba nti ebintu ebimu ebiri asaasi kusaidye kubano tebiri asaasi. Kati fene tubitapuwa uyisi. Fe tubitaputa kisajja. Kakati okukakana nga abantu baitunuulira ng'obusiraamu obatwala nga second class gundi believers. Kubanga ebintu byabwe tebubikola ki? Tebubifaako. Kuga sensitivity yabyo mu bulamu bwabwe ne tubanga abatagimanyi. Kati ebintu ebyo tuteekwa okubifaako bwe tuba tukubiriza abantu okwebikirira, okwambala obulungi, kiri kye wayogedde wakiyise kitya? Okwenyiriza. Ebyo byonna tuteekwa okubeera nga tubitunuulira. Bw'obeera nga tewaliwo daliilu shari'i eri clear ku bintu ebifaanana bwe bityo. Oyina okufuba okulaba nti tomala gayisa mangu nti kiri haramu. Kakati for example oyinza okuga owulira omuntu naga nti mukyala tagira bw'ati, mukyala tambula ng'akoze bw'ati, tatambula takuba kakondo. Kakati naam takuba pafyumu. Kakati bw'omanya gundi eri omukyalo yaga nti waliwo ebintu bino ebyokwewunda ku bakyala biri essential so nga ku basajja biri secondary. Okuggyako abatonde ennyo g'osanga nga abisaamu nnyo amaanyi mu basajja. Naye abo be baba batono ngera bw'oyinza okusangayo abakyala abatonotono nga tyabifaako ebyo. Kati ye aba yawukanye ku banne ng'ono omusajja abiteekamu ennyo amaanyi naye nga be batono. Be batono. Era tetubabalirako. Tetubabalirako. Kakati kiba kitegeeza nti ebintu ebyo okusigala ng'obusiraamu tutambula nabwo nti swalihu likulli zamani wa makan ate ne busigala nga bwangu ebintu ebyo tuteekwa bitunuulira. Nga bwe nkugambye na omukyala oyo Dr. Lina Al-Himsi yayogera ebintu bingi. Waliwo program agiyitanga Fiqhu Al-Mar'a ku channel emu gyenagirabanga naye yajjangayo ebintu mu ngeri nga yanjawulo ate n'ebintu ebyo sibitandise kati ne ku mulembe gw'omubaka sallallahu alaihi wasallam. Sensitivity eyo ku bintu ebyo yalingawo okugamba nga bw'olaba reaction waliwo ebintu ebyagwa mu mulamu wannabi naye nga bw'olaba reaction ya Aisha ng'ogiraba nga olw'okuba ye yali mukyala ng'ebayanjawulo. Waliwo incident yagwawo mu mulamu bwe omubaka sallallahu alaihi wasallam n'abuuza ndowooza Sayyidina Ali ibn al-Khattab naga nti ensonga eno ngikole ntya. Naga nti ensonga eyo bwebanga efaanayi bweti omukyala
mchalo mute. Ni oluvanyuma Allah subhanahu wa ta'ala yassa aya iraganti ekyali kyogedwa ku mchalo yuti kyali kitufu. Hadithul ifki. Otyo. Na ye awa kyali ku Sayyidatu Aisha. Na ye Sayyidatu Aisha ya tiyadda mukwatagana na sahabi oyo. Ali. Tiyadda mukwatagana na ye. Kakati sensitivity ya gundi ya bachala kite kwa kukibera kubanga kyali kubasajja kubasajja ekyo si kyamanyi eh but sinkana nebe kwata mu eh nayo kubachala si bwe kibera kakati bwibanga byaliwo ku kuvira dala ku mulembe gwa nabi sallallahu alaihi wasallam nganayo wali mulamu nganayo wali era yawangala kimanyi tebakwatagana bulungi era nga kimanyi ninga te bantu bombi bali close nnyo jali uno muganda uno mchala okujjako mu mbere zimu era bakikwotinga n'okikwotinga waliwo ebintu byebajja ne babuuza Sayyidatu Aisha radiyallahu anha nabaga nti ayo ilmu ali yasinga okugimanya gwe bamugibuuza era ng'omumanyi omutuufu ng'omumanyi bwe yali badde ni wakwati tebakwatagana otyo national cha ilimu ya cha ilmu nothing person ya yakikiriza naga ndi mugende mukole ki mugende mukibuze Aisha shekhe mudachike mtu unzike naam kakati bwe tubanga tutunulira ebintu ebyo bifana bwe bityo kati ekifana nyi tusinze kisigira nyo ku saidi ya bachala nti okuno okwambala okujudde obulungi nga kugoberedde sharia naye nga n'omulembe mweguli tukitwala baulama bagamba nti ekimu ku bintu ekkubo eriraga nti n'abantu abagunjufu basobola okubeera bannaddiini abagunjufu abali ab'omulembe basobola okubeera ate nga baddiini bannaddiini baga nti wasila liyelimu kumakubo agakola ki okusinga buli avayo babiranga bonna omuchala yamba denga wa mulembe otyo kiraga nti mugunjufu ate muna dini otyo nga yamba de shinga sharia bwe gamba silambo bulagira nga bwe bulagira bamanyi baga nti muli mutaabir anil intimai dini era obacho kya sobola gamba abantu ba dini eyo nti tebefaako tuba dini ya bantu basigalira abasigalira emabega waramuzum lil indimaji lhadathi nolwekyo oli waliwo alimu yagamba naga toyinza kukkiriza abantu including abakyala oba abasiraamu nobaga nti kiri halaali okuvuga emmotoka ne bwe ziba za mulembe nga nnungi kati ali bwe kituka kukwambala noga nti ate kukwambala muyina kubeera nga tubakkiriza okuvuga emmotoka naye moda wati eri omubusiraamu kyoyinza gamba mundu tasobola kuvuga mmotoka modo 2022 or 2023 howled katweza mugamba nti ekyo kiri halali ali kukina ekikwata ku mbiri gwe n'omuga nti abyo ebikwata biina kubeera bwe biti ngoye nga tezigira tezisikiriza ati tounya bulungi tokauti perfume nedda kati biba tebikwatagana Sheikh awo wagazi nnyo naye nsaba okkirize olwaleero tukome wano olwakadde naye omulamu ogwo gukyagenda mu maaso obusiraamu bwangu obusiraamu bujja mu buli mbeera mu buli kiseera na mu buli kifo ekyo ky'oba ogenda nakyo kati tonabaku bino tukuleetera nga bifaana okwanjululiza ebyo nti obusiraamu bwangu era busaana ku buli mulembe na kiki ekitegeeza ekyomulabi kyalina okugenda nakyo nti nga tebanabakugoba ku mulembe sooka weebuuza obusiraamu bwakigaana akigaana ayinza okuba nga talina na exposure nga yamanya awokka waakugambira ebigambo wabisomedde era wabikuganira so nga ate obusiraamu bugazi nnyo buli mu buli kifo buli mu buli mbeera butambula n'omulembe gwonna tujja kubasiibulira wano akadde keeko tusinkana omulundi oguddako insha allah ebisigaddeyo tubirinde omulundi ogwo insha allah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته